Bannamwe nsaba ku magezi gammwe nakunsabira. Kino kye tugenda ng'obbe gye ngenda ng'okubeera kati naye luumu gye bampadde nga mpulira njitidde. Eno luumu yonna baagikola ya njawulo, bintu biringa by'amawanga. Oba Mukama Katonda nze simanyi na kumanya. Ekyo kinnya kye mulaba kigenda paka eri buno obukopo simanyi oba bagabulawo ebintu byabwe. Ekisinze okumalamu amaanyi nti ne blanketi eyo gye mulaba ne piro bifaanana n'ebyange bye banjalidde wano ate nga be banjalidde. Bannange munyambe mutambuze vidiyo eno abakimanyi kuba nange munsaasire naye nze leero sigenda kwebaka nnyabo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abenzikiriza endala mbabuuzizaako nnyo mikwano amanya ba Shifah nga bulijjo mpya nakusaba subscribing okonene kade switi ate buli kimu kibenga kikutuukako mu budde. Omukyala oyo muwulidde oba omuwala oyo nakaaba naye nga munnange gwe wenna ali mweno embeera naddala kino kiri nnyo ku baana abapya bakajja mu biyumba musanga ennyumba ne bakutwala genda olongoose wali kolawo oti bwetufu n'otokayonga ebiriyo tobitegeera. Naye mukwano gwange nkusaba obeere nga oleme kutya guma. Olaba zino ennyumba z'abano abantu babeera n'ebisenge byabwe ne bateekamu decorations zino nga ekitanda kijja kufaanagana ne drapo, kifaanagane n'emmeeza, kifaanagane ne kapeti eri mu kisenge, oluusi nga ne tiles zifaanagana n'ebyo ebintu ebiri mu kisenge kye. Kati gwe wakiyingiramu ogamba eno nzize luddawa naye nga yebeera decoration yeeyo room. Kati olaba muganda waffe oyo agambye wano bwe bandeese simanyiiwo, olaba kino ekinnya biki, olaba ekyo si kinnya wabula ekyo kyoto kikozesebwa nnyo mu biseera bya winter. Bateekamu enku ne batuula omwo bonna okusobola okufuna ebbugumu. Ojjukira obudde bwa winter buli wamu wabeera wannyogoga. Nali nkyaddeko mu famire emu ng'era nayo balina ruumu efaananako weetyo nga buli kimu kifaanagana n'ebintu ebiri omwo, buli kimu ng'ebintu byamu bifaanagana. Era bw'oba ng'obadde tokirabangako osooka n'otya, lwakuba nze nasangawo munnayuganda munnange era ne mmubuuza nannyonnyola anti era nti ekirungi obudde bwe bwatuuka ffenna twakuŋŋaaniramu omwo olw'ensonga nti tebaalina zino zihiita bikoze bityaye. Wulira nti hiita zikoiro ze bakozesa oluusi okwebugumya bonna zisobola okuba nga zibabona. Kati nga bafuna nku ne bakuma ekyoto kyabwe ekyo, ffenna ne tutula ebbugumu ne tulifunira eyo, ekyayi bafumbira omwo, gahawa bafumbira omwo. Bwe obukopo omuwala bwagambye nti buno olaba buno obukopo oba simanyi banyweramu biki, bubeera bukopo bwa gahawa nti we batuula eyo bye bakozesa. Ndowooza ne mashini ogirabye, mashini erongoosa kapeti, buli kimu bakitereka eyo. Okutuuka ku longoosa oluusi balongoosa omwo bakozesa eyo mashini. Oyinza n'okwesanga nga ne mu biseera nga si bya winter nga omukozi wamala okulongoosa mashini agitereka eyo ng'eringa gye bafuulanga sitoowa. Gwe muganda wange wenna ng'oli eyo ng'olaba ennyumba ng'eno nga togitegeera oba ruumu eyo nga togitegeera, mukwano gwange tosooka kutya. Bano abantu balina engeri gye bawundamu roomuzi zaabwe ne baleeta ebintu kale bo nga mu ggwanga lyabwe bakiraba nga kintu kya bulijjo, naye nti ng'omunnayuganda gwe ogamba bino ebintu babisangibwa mu kifo weekiti naddala mu bifo eby'obuwangwa weebityo, naye nga ze nnyumba zaabwe. Waliwo ne famire endala by the way gye nali ngenzeemuuko era waliyo munnayuganda. Kati nga wamulaba nti bano abantu bazimba ennyumba zaabwe ennene, jjukira abaami tebalaba ku bakyala, wabanga si mukyalawo obanga mugandawo ate mu mama ne taata, kitegeera nti muba temulina kwerabako. Kati famire eno nga bazimba ennyumba nnene then nga wabweru waliyo luumu eno nga babeera bakyazizza abantu abaami mwe batuula mwe baliira baleme kuyingira eri mu nnyumba ate kusisinkagana n'abakyala.
ekitegeera kube ne muzizo nti omwami talaba ku mukyala batono abeesisinkana naddala nga wenkunyonyodde emabega awo nti waba muganda wo maama y'omu taata y'omu mwefeesinga nga omukyala teyeebikkiridde, bw'aba nga taata wo mwefeesinga, wabanga Nazaala asobola okusinkagana ne mukoddomi we lwakuba nti Nazaala waba yeebikkako ku maaso. Naye nga lumu eri ogiyingiramu ogamba leero mpedde nga muli ebintu mulimu kale nga bintu bo bateekamu decorations okitegeera. Kuba olaba wekibeera nga kifo nti oba balina ebintu bye bakolerayo tebasobola kuŋŋaanyizaamu bantu nti oba bayisa abagenyi bajje batuuleyo balireyo mmere biki ebeera lumu nga bagiwunda we batyo. Era mukwano gwange agiyina eyo ewaka totya mukwano. Kati kyemmanyi madaamu ono winter weenaggwa bayinza omugjayo ne bamuwa ekisenge mwasula okitegeera. Kati eno bamuteekayo afune ku kabugomo olw'ensonga nti oba tebamugulidde koiro kuba waliyo famire mu butuufu nga omuwalabu naye alaba nga Kadama empewo emufuuwa n'afuka okulaba nga amutetenkanya mu mbeera eyo asobola okulaba nga obunnyogovu tebumuyisa bubi. Kati omukyala ono bambi alaka yatuukidde mu budde nga bwa winta ne bamugamba asule eyo. Ye mu bye yalabye bambi n'atya era saamunenyeza. Nayagadde okukomentinga ku positi eno naye nga kyetaagisa okukola vidiyo. Kyemanyi omukyala ono vidiyo wanaaba agirabye eno ajja kubeera aguma. Naye ate mikwano gyange nasomye mu comments ezo bannange baanamwe mutiisa. Mugoza teweebaka leero bakulidde leero gwe owedde biki bambi omukyala yaakajja muba mumumalamu amaanyi. At least mugambe nti oba kyendabye tekinsanyudde naye kipinga nga osaba tewali kijja kutuukako kitegeera. Naye bannange nasomye comments nga oba nga nabwe oli mupya mu kiyumba ebyenda biyinza okukuvaamu. Naye nga weekitewe kiri bano abantu bawunda ebintu byabwe nosanga ruumu nga giwunze buli ekirimu nga kifaanagana n'ogamba oba onaakuumiddewo biki. By the way, nze kyemmanyi oba kye nali mpuliddeko nti abaana abamu balina ennyumba ng'ebisenge ebimu tebiggulwa ekitegeera. Ekyo kye nali mpuliddeko ate nga sijja kuwakana olw'ensonga nti nze sibeera mu mayumba gye mubeera. Era wongamba nti ekisenge tekiggulwa sigenda kukuwakanya. Naye nze wano ewange buli wamu ntuukayo. Ate era n'eyo gye twakyala wali ennyumba ng'eyo no omukyala ruumu eyo ng'eyo omukyala lwakuba akayumba ko kaali mabbali ga nju nga baakazimbira wabweru. Era nawe ebisenge byayo mu nnyumba nti biri open buli wamu otuukayo tewali bwe bakugaana kutuuka okuleka nti lwakuba nga womanyi nti toyingira mu kisenge kya muntu ayinza okukubbiikiriza. Naye nga bambi temutya, beera mugumu, totya. Kwe okusaba buli wamu tusabirawo ne woba tolina kyolabye obeera olina okubeera ng'osaba. Just Katonda kukuuma oleme kufuna buzibu wantu awo babeere nga bakwagala baleme butakuyisa babeere nga tebakuyisa bubi naye nga tewali sitaani ali awo bambi tewali sitaani ali awo. Era gwe wenna ng'olina ennyumba weeti oba ng'olina ruumu weeti ng'erimu ekyoto ekyo winter weggwako otukolerangayo vidiyo n'otubuulira nti oba eyo ruumu bakyagikozesa. Mbagala nnyo mbagaliza ebisinga obulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.